abavubuka abadde tebasalikako musale be batabukiddo mbaka nabukela nifa luswata ngono bamulanga butadda gye bali bukyanga akalulu kaggwa bamusazeeko ng'alinnya mmotoka ye oluvannyuma lw'okuleka olukiiko lw'abadde yeetabyemu olw'ekibiina ki National Unity Platform Mukono eyamaserengeta olwo ne bamulombojjera ebizibu bye bayitamu ssaako n'abasanyusa omulabako omulundi gwabwe ogusooka nti kubanga bamulonda tebamumanyi nga bo baalonda Kabonero n'abamu ku bo tebabadde bamativu nti yabalekerera so nga baayiwawo omubiri wakati mu kumunoonyeza akalulu. Kibi nnyo nti abakulembeze be twasindika ate batulabizza ennaku etagambe. Kyala Nabukeera namuwa akalulu. Naye wano twalina obuzibu bumu twali tukooye bakulembeze abaaliko twagala tubasobe tufune ku bakulembeze abapya. Kyala Nabukeera namuwa akalulu naye nawa kipande na Kabonero. Bukyanga twamulondayo lw'ensonsa okumulaba. Tulabye ennaku nnyo mu bakulembeze abo. Nze ng'omu. Kyala Nabukeera sige namuzzaayo mu Paalamenti. Nga nze. Kuluno kanfune ku muntu omulala. Naye nga waggulu. Nkyali muwagizi wa pulezidenti wange. Kuluno tugenda kusengejja kubeera bagenda kuyita mu kamyufu. Kyovula bakati bategedde nti eri obumyufu batandise okudda. Kati gwe bw'oba ng'obadde mu kadde nga tolina ky'otukole. Bw'onojja nti ozze mu kamyufu kuluno tugenda kusengejja. Nze omukubali wafiridde ku ebyo nga tuvuga pikipiki nti nno olw'okuba bakaluba azze gundi azze ate gundi musawo na lumu kiri gwajjo. Ate ye teyayitamu naye asigadde atambula n'abantu ate bakaba bo kye batakoze nkola y'abantu abo singa abantu basiga batambula kimu ng'era bwe kyali mu kutandikwa singa ekibiina kikyali kyekimu nali mbasuubira okudda bakolere abantu bayambe abantu naye bo tebakomyewo abalonda Nabukeera abamu tebamumanyi namumanya nti yoyo gwe twalonda tugenda gibayisamu eggaali y'abasajja wabula bano mbaka Nabukeera abaanukudde ebyokuba nga nti twemulugunya kiri very healthy kubanga lwansonga emu abakulembeze oba abatuuze baba na nnyonta kulaba bakulembeze era ffe twatuta obuvunaanyizibwa okulaba nti no tuleeta abakulembeze bannyonnyole abantu abo betusuubira nti si bamativu abantu kye bagamba bino kati ngaabo abavubuka nti totuuseeyo abamu baakulonda tebakulabyeko ebbanga lyonna nedda abavubuka ndooza tebagoberera nsonga omanyi disitulikiti eno nene nnyo Maseruka Robert yaliko omukulembeze w'abayizi ku Kaba Ive Makerere olunu alusonze mbakulembeze abeesuliddeyo ogwa Naggamba ne batatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe bwabalondesa ssaako balabula ku buzibu bwe boolekedde singa tebakolera bye bakiikirira kiva mu bantu kwerabira nsonga lwaki baalondebwa naye ate ne mu nsonga eyokuna nakyo kituuka ne ku buntu nti abantu abasinga bye bamala okulondebwa bwe batuuka eyo beerabirira ddala ensonga lwaki basindikibwa nga batunuulira bano bwe baaleka emabega n'aba abalonda okubeera nti bo bawansira bo bali waggulu kikyamu nnyo era kyampisa mbi kubanga abatutuusa waggulu tuteekeddwa okukomawo nabo okubasika ku mukono so era nkubiriza abakulembeze bonna ti yonna gye walondebwa olina eddoboozi ly'abo abaakulonda era kikakatako yonna gy'oli okusobola okulaba ng'abantu bano abaakulonda okomawo n'obeera eddoboozi lyabwe yonna gy'oli ate n'okubayambako mu bintu ebimu ne mu bulamu bwabwe bwa bulijjo bino byonna bibadde mu nsinkano eyateekeddwa mu bendobendo lya Mukono eyamaserengeta n'ekigendererwa ekyokulaba butya bwe bagonjoola endooliito mu kibiina ki National Unity Platform mu konsituwensi eno newankubadde abasinga tebakkaanyiza n'ebivudde mu nsinkano eno era baliko bye boogedde wakibugu Peter munnakibiina kino olunu alusonze mu bukulembeze obwalondebwa okukola emirimu gy'ekibiina n'ategeeza nti enkola yaabwe erimu ebirumira ekyamazima tulina essuubi singa tunaaba nga tutereezezza ekibiina kyaffe n'obukulembeze bwaffe ekimu kubiyinza okutulemesa obutakkaanya bwebuvudde ku registra kubeera nga yeekulubeesa n'abamu ku bakulembeze abali mu ki abali mu kibiina oba abatwala kaadi oba abakwata kaadi ezo so twagala tutereezeemu oba tufune okutereezaamu mu mbeera bwetyo erinnya Maji Isaac siri mumativu nali olw'ensonga enkola gye tukolamu mulimu abantu abeetaaga okudisiplininga naye bwe tudde netutandika okubikkako tuba tetutereera naye omuntu dde eri omugambe gundi toteredde tubeere openi abakulu abakubiriza olukiiko luno kubaddeko ne Robert Kabanda Peter Meya wa Mukono eyamasekkati era bakoze enkyukakyuka mu bukulembeze ssaako okulonda mutumba ng'omumyuka wa registrar wa constituency eno nze Franklin Mugerwa wanemuko.